Watu muku. Surprise! Gonya yenkute. Kiss the bride, kiss the bride. Ne baby ogenda okendeza service ze wampanga. Osalako emwemu buli lunaku. Omanyi nti baby tocha nyonsa. Asiri wagira mu kuyonsa ogusajja ogukulunga. Omanyi baby nti olenge giwanzija ku bbere mu bintu by'okusaaga. Gusajja ogukulunga gwe kukyasaba ebbere. Nze ndi last born. Nze ndi last born gwola. Last born genda nyoka kuyonsa. Omanyi nti amateeka galina kuba 10 bwoba ofuna last born tomwekaanya. Amateeka gali 10 agafuga ba last born. Uliranga kuwulira njogera. Tonula eno uliranga kubula amateeka ga last born. Bonsija ku bbere nkaddiirawo. Kyekisooka kati olimbulabe ngenda kunyaluka. Naye nagenda okufuna ngorede oli mukadde. Ekyokubiri last born. Last born olina okumanya gyazannyira. Wabula nkoye ekigambo last born. Bwoba oli tonnatuuka ddayo ewa nnyoko. Tolina kyakola ba first born baakubula onoofuna last born. Ekisooka nakugamba amateeka gali 10. Eryokusatu olina okukebera mu kamwa sirya ggongolo. Kubanga singa ndi eggongolo n'enfa mama nakyoja ojja mulaba. Olina okunkeberako ekiro. Nga nkebera ki? Seebakira akapiira nenzira n'enfa. Kapiira ki? Nyonka emirundi 2 buli kiro. Oyo last born. Otyo? Last born alya mmere ngonvu yokka. Ngaki? Last born tava ku bbere, lumu nava ku bbere baby. Nali nfudde. Nalwala n'enjeba. Nenga mpulira bubi nenga. Last born kati bwenkabira wano n'ensiita nyinza obutasirika. Nawe